Mumanyi nti ensonga okubaawo ab'emirembe ejjajja kibeerawo naye kati katusome ku mulembe ogw'omukaaga oguyitibwa omulembe.
olusi n'olutwe buli kimu kitambula ebimpali saako n'emikwa mugende tulaba tukuku tuyingire emirembe gyabula tuyingire obufumbo n'ezzadde kyekimu tuli bubi tuwa obuyambi wetuwesiga otikkule emigugu gyegino omulongo kyasiba asaleza amaanyi wulira kasangwawo kawokata tuli mumeno nolanga omwana w'omutugavu tuli ku lusozi Walussi ensi ye twogera okubatiriza abo nno bateekateekebwa sabaluuta abo bateekateekebwa sabaluuta tusanyusa okubalaba sabaluuta kale kale Bashas, Bashas, Kusena
tugenda butere musaala amawanga gonna gamusinzenga mu nnimi zaago weewaawo. Twatule ettendo lya kyetonde Katonda nga tugamba nti tonda munene, tonda munene, tonda munene. Tuwulidde eddoboozi lyo nga litukowoola ne tukkiriza okujja gy'oli okusinzanga n'okutenderezanga. Ayi kyetonde Katonda, yamba wonya ezzadde lyo lino litegedde. Ayi kyetonde Katonda, yamba wonya ezzadde lyo lino litegedde. Ayi kyetonde Katonda, gwe wanga, gwe ggulu liiso ddene, gwe sserubaale, gwe ggulu ddene, gwe ddoboozi, gwe lugaba wa byonna. Laba obudde bwe buno okwewonga gy'oli, nga ffe abewonga gy'oli be bazzukulu bo, abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi, era tukakasiza ddala nti yeggwe Katonda wa bajjajja baffe. Tukakasa bulungi nti yeggwe kyetonda eyatonda bajjajja baffe n'obakwasa ensi eno nga etudde ku mwaliiro ogulera n'okuwambaatira ebitonde, nga gwe mwaliiro Walussi nsi, era we tukomyewo n'otukwasa omwana w'omu yekka bw'ati nga ye mutukuvu Ssewamala Musoke eyamalirwamu ebyensi n'eggulu, era nga kyekifundikwa ky'abajjajja baffe. Bwe tutyo nno twenyweza mu maanyi gaago obutonzi ag'enjawulo agakkira mu njogeza nga ze mmandwa kaakati ezo ez'abajjajja baffe. Ayi Saalongo, nga bwe tufukamidde wano olunaku olw'olwaleero nga tuzze okukwanjulira abakulembeze abo ab'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono, era nga tuzze okutuuza Ssaabatabiriza, nga tuzze okutuuza Ssaabayima omweyimirize w'enzikiriza eno, oyo agenda okutufukamiriranga ku lusozi Walussi nsi, agenda okutufukamiriranga mu nsi eno, mu nsi yonna, oyo agenda okussaako eddoboozi nga ye muweerezaawo Mwebe Kawagga jjajja waffe. Tukusaba omuwa obweyimirize bwonna ne maama n'abayima omuweerezaawo bwe batudde mu nnono mu nsonga eno, jjajja twongera obbakukwasa. Tukwasa abakulembeze gwe Ssewamala Musoke, abakulembeze b'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono be tugenda okutuuza okuli olukiiko lwa High Council nga lwe lukiiko lw'oku ntikko, okuli olukiiko olutambuza ennono byonna mu ggwanga, era tugenda okutuuza omuweerezaawo omusiige wa Walussi nsi, omusiige azze mu bigere by'omusiige Ssebyayi Kyabangi, agenda okutuuzibwa nga ye jjajja waffe Sseggujja atuula mu Kireku, omwana w'omusiige Ssebyayi Kyabangi, jjajja Ssewamala Musoke. Nga bwe tukomezaawo ekitiibwa ekyo okutuuza omusiige oyo, era jjajja tugenda okutuuza omusiige ow'ensi eno, ow'enzikiriza eno, omusiige waffe jjajja waffe Seryazi Kiti kya Mwogo, jjajja abo nga be bakulembeze, jjajja tugenda okutuuza abatabiriza ab'obutabiriza buno. Saalongo tugenda okutuuza omukulembeze oyo agenda otugattira abasawo b'ekinnansi bonna mu ggwanga, jjajja waffe Omutume Galaba, jjajja waffe. Era tukusaba omunywereze ddala omuwa obulamu obuwangaza okufuna n'okunyweza n'okugatta obusawo bw'ekinnansi. Jjajja tugenda kwongera okutuuza omuyima w'enzikiriza eno, tugenda okwongera okutuuza Ssaabakkiriza ow'enzikiriza eno, jjajja waffe Kiwanuka Lubowa Muzungu, ne maama n'abawanuka Nalubowa Muzungu, ng'abo be batwala abakkiriza bonna mu nsi yonna. Jjajja waffe tugenda kwongera okutuuza Ssaabatinzi agenda okutindira enzikiriza eno, okugigatta mu mawanga gonna, okutambuza omwaliiro ogw'obwakitinda nga ye Profesa Wasajja Kiwanuka agenda kutuuzibwa olunaku olw'olwaleero. Ayi Saalongo, maama n'ababona w'enzikiriza eno, maama Nakayima emirinze nannyini kweyimirira naye waali nga yenna ababona atwala bannabona ab'enzikiriza eno. Ayi Saalongo, tufukamidde wano olunaku luno olw'olwaleero, jjajja nga lunaku lwa mukaaga, lunaku lwa kusinza, era nga tukubye amavi, tukikkiriza bulungi nti yeggwe Katonda wa bajjajja baffe, era tukkiriza bulungi nti gwe watwebolanya mu kiseera eky'obusungu obungi bwajja butya, bwaleetebwa amadiini, abo abafuzi b'amatwale,
abajja okutuggyako obuwangwa bwaffe ne batuyita sitaani, ne batuyita ekyokola, ne batuyita ekitambo. Nga bwe tuva mayumba mwe tuva nga tulondeddwa kyetonde Katonda okubunyisa enjiri ye, jjajja batuyita abasamize, batuyita ebyokoola, batuyita abambala embugo, batuyita ebikolimo. Jjajja tuzze okukusaba otuddize eddembe mu nsi yaffe. Ssaalongo tukukwasa ow'ekitiibwa baffe Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, omusajja omukulu Mutebi nannyini kutebuka nsonga, oyo Namunswa, oyo Magulu Nnyondo, oyo Maaso Moogi, oyo jjajja waffe omuti ogubala ensimbi n'ebikomo, yongera okumutukuumira naye ng'omutegeezeza nti enzikiriza y'obuwangwa n'ennono yenzikirizayo kubanga gw'oli mukulembeze wa nnono. Ssaalongo tukwasa gavumenti eya wakati ekulemberwa ow'ekitiibwa Pulezidenti Museveni Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Ssaalongo yongera okukuuma jjajja w'abaana oyo, omuwa obulamu, omuwa obuwangaazi, mukkakkanyize ku ntalo zonna ezaalibadde zijja mu nsi yaffe. Ssaalongo tukomyewo ku lusozi Walussi nsi nga wano kwe yasinziira ng'asiba akakalu n'omusiige Sebyayi Kyabangi. Jjajja ddamu obasibira akakalu akakasobola okubakuuma, ensi yaffe ebeere n'emirembe, tuleme kubeera na ntalo. Tusabira abakulembeze mwenna ab'ennono, obwakabaka bwaffe bwonna obw'ensi yonna, abakulembeze bonna ab'ennono, abakulembeze mwenna aba gavumenti eza wakati, mwongere okututegeera ti yeffe enzikiriza ey'obuwangwa n'ennono. Ayi Ssaalongo tukubye amavi wano olunaku luno olwaleero, bakabona b'amadisitulikiti bonna, ab'amabendobendo, abatabiriza bonna, ab'obutabiriza buno, jjajja abakulembeze tukwasa omuweerezaawo Saabaluuta Lugayaavu nga tonnalulumba, Saabaluuta oyo muli owansozi Luswata, tumukwasa oyo akoze emikolo ku bakulembeze bonna be tugenda okutuuza. Jjajja waffe Lugayaavu, mwongere omukisa, mwongere obulamu, omwongere obuwangaazi. Tukwasa Pulezidenti Jeno w'abasawo b'ekinnansi Nabbona Naabakoza Kulannamaali Gaweesa, jjajja mwongere okukumaakuma kubanga omulembe gwe n'obukulembeze bwe laba gye tutuuse. Ssaalongo twongere okusabira ekimbe kino ekya Ebola ekifumbekedde ensi eno. Ssaalongo gwe nannyini kuleeta ndwadde ne bamaama bannaalongo, tukendeereze ku Ebola, abantu baffe babe balamu, abantu baffe baddemu okufuna ekyokulya n'ekyokunywa, abantu baffe bonna abali mu malwaliro. Tusabira abali mu makomera nga baasibirwa bwereere nga tebalina musango. Tusabira abo bonna abali mu malwaliro, golola omukono gwo gwe Ssewamala Musoke, ogwo ogw'ekisanga bwe ndi Katikkiro, osonyiwe ensi eno. Ssaalongo mponga ekibinja kino kyonna ekirimu abaseesa, abakumamu, abo abakulembeze, abazze okubeerawo ku mukolo guno, jjajja bonna mbakwasa, omuli omuweerezaawo Kabona Kasiko Mutaasa, oyo omuluuta Nyanja tumukwasa. Ssaalongo omusajja omukulu Ssewamala, ayi jjajja waffe nga bwe tukubye amavi wano, kkiriza abantu abo bonna abali mu ttenti, Ssaalongo bawe omukisa. Abaana ab'obuwala bagenda okufumbirwa, jjajja bawe abasajja ab'ensonga. Ssaalongo abaana ab'obulenzi abagenda okuwasa abali mu ttenti omwo bawe abakyala ab'ensonga bawe omukisa, kubanga ebbanga ddene nga tusekererwa. Twali situkumanyanga naye kati twakutegeera nti yegwe Katonda wa bajjajja baffe, emisange gyonna gitukuumenga, tuleme nate okuddamu okubonaabona nga bamulekwa bajjajja, emizimu n'abalongo, emisambo n'amayembe. Abantu ffenna ne baseka baka tukyukire Katonda waffe omulamu, tumusinze, tumwebaze, tumugulumize. Nga bwe twatondebwa ekisajja n'ekikazi, mbasaba amuwulire ku maama n'ababona afundikire ensonga eno. Jjajja wange saasira, osembeze kumpi nawe, gerere ku lutemero olwaleero. Jjajja wange saasira, osembeze kumpi nawe, gerere ku lutemero olwaleero. Sawamala jjajja wange saasira.
agulumizibwenga aweebwenga ekitiibwa amawanga gonna gamusinzenga mu nnimi zaago weewaawo nga tufundikira ekitundu ekyokusaba tuvunama aigwe sewamala musoke ne tutuusa ebyenyi byaffe ku ttaka ng'abatonde abo abakugulumiza ne tweteekateeka nga tugamba nti gulumizibwenga otenderezebwenga oweebwenga ekitiibwa amawanga gonna gakusinzenga mu nnimi zaago weewaawo tweyanziza tweyanzege essala yaffe ekomyawo. Emyoyo gyagabana ekyomwaliiro ogw'7 mu kitabo kyaffe muzaawula Leko oyo tonda namugereka mu ngalo ez'amaanyi nga tumwebaza ku lw'obudde buno ate era tukube engalo ez'amaanyi nga twebaza kitaffe mu Tonda kubanga mwali mu nnyumba. Taata tusanyuse nnyo kubanga tukulaba awamu ne Ssaabatinzi maama Nabayima ne taata Saabayima ne Nabayima abaluuta mwenna abaluuta Nnyanja n'abaluuta Nsozi tubasaamu ekitiibwa. Nze Kabona Sekate mulengera baali baseka Kabona atwala disitulikiti y'e Mukono nga nze ngenda okuyigiriza mu dakiika 8 oba 7 ebigambo ebyo ngenda kuba maze okubizingako. Bantu Batonda bweza nnyo. Twebaza Omutonzi kubanga tutegedde amakulu n'ensibuko ey'olusozi lwaffe luno olutukuvu Walussi. Emirembe gyonna bwe gyali gitandika, ensi yonna bwe yali etandika, ebyawandiikibwa ebitukuvu ebiri mu kitabo muzaawula bitubuulidde nti ensi yatandikira wano. Ekyo tukikubireko mu ngalo. Era ekibukumiramwa ekitunywereza mu kifo kino, kubanga ekifo kino bwe buzadde bwaffe ffe ng'abaddugavu n'okutwaliza wamu n'ensi yonna, nakyo tukikubireko mu ngalo. Bantu b'Omutonzi, olw'okubanga twabuzaabuzibwa ne tuwambibwa bannakigwanyizi abajja mu nsi yaffe, kyatukola bubi nnyo, naye kaakano tukisanyuke tujaguze kubanga obulimba bwabwe Omutonzi amaze okubwanika. Tukomyewo ku lutembe lwa bajjajjaffe, nakyo tukikubireko mu ngalo.